Abawagizi basaza lye Kyagwe beyembungi ku kisaawe kya Bishop School e Mukono okusobola ttiimu y'essaza lino ey'abazannyi 25 essaza lino gye ligenda okukozesa mu kusamba omupiira gwa Masazza ogw'omwaka guno. Okusinziira ku akulira ttiimu y'e Kyagwe Hamilton Bokuleba agamba ku luno essaza lyetegese bulungi era nga bafunye n'abakugu abagenda okuyambako okutambuza ttiimu eno bulungi. Tweteseteese bulungi kuba twatandika training. Ya timu tujisubira okubanga etuwecho kyenyini kye tujisubira kye kisoka ekyokubiri fengolu ki kutumanya omuntu ate tuludde mu kubira so tulowooza nti experience eyo gye tuleeta mu kafiira ng'okajja bweru godrimu n'okaleeta ku kisaawe kyatuyamba kwetuwenkiza ku ttiimu z'endala. Mbokuleba asabye bannakyagwe okubeesiga kubanga ku luno bafunye abasambi abatuufu abagenda okuwangulira essaza lino ekikopo. Twakasayininga abaana 25 era tusuubira nti abo abaana emyaka gye balimu gy'emyaka emituufu ensambu kuba giri myaka wakati wa 2023 paka kwa 2027 tulowooza nti egyo emyaka giba mirungi nnyo giba myaka mikwafu mwana tabeera muto atatebeera mukulu. Annyonnyola nti bafunye abasambi okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga kino kyankiza nnyo eri ttiimu y'essaza. Kyagwe mbakakasa nti tujja kuteekako omutindo ogwetaagisa okuwangula emipiira bagibe gya waka kagibe gyawe naye ate mbasaba bajje batuwagire tubeere fuyanga tuli ttiimu kuba oluusi batusaba ebintu ebyo bye batusabye ng'ate twetaaga bo babeere twera okufumaani ng'ate tebaliwo so nsuubira nti bwe banajja ne bakola omulimu gwabwe naffe ne tukola ogwaffe tujja sobola okutuuka ku ekyo kyetwagala oba kyendaaniisa ekiruubirwa kyaffe. Ye omubaka we Nakifuma mu lukiiko lw'eggwanga Fred Simbwa alabudde babaka banne abava mu masaza agagenda okuzannya ne Kyagwe. Olunaku olwaleero tuli mu kukozesa ttiimu yaffe naye tulabula amatiimu amalala bwe tuli mu bibinja bano babusujju banalebokalwanga nti kyetugenda okubakola benyweze kubanga tuze kuwangula kikopo enetekateeka nnungi olaba omutindo gw'abaana engeri gye basambamu omupiira suubi lyereere yatukiriza bannakyaggwe bonna okwongera okuwongera okukwatira awamu tukwasizeeko okulaba nti no tufuna ensimbi esobola okuwanira ttiimu yaffe neyessaza buli omu kyalina kyonna kubanga ekiriwo nti weetaagisa ensimbi. Essaza lino lizannyemu omupiira ogw'omukwano ne ttiimu ya Gaddafi nga Kyagwe eguwangudde goolo 2-0.